Zewa Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mukyatugoberera, nsuubira muli bulungi obulamu bugamba ki. Ensonga za COVID zino tugira tuzinyumyamuko ne muzitegeera. Abantu abasinga babadde so disappointed okusinziira ku kyabaddewo ku Friday. Babadde disappointed okusinziira ku kyabaddewo ku Friday okulonda kwa NRM mu kubayita akamyufu. Simanyi lwaki bakuyita akamyufu kandi badde ka yellow okukitegeera. Ekisooka kya byonna update ezisookawo zigamba nti onaku lweggulo siba MP neba parliamentary staff abakozi ba parliament bataano okuva mu mass testing ebaddewo baazuuliddwa nti balina COVID-19 era nga balwadde. Ekyo kimu eggwanga lyazuuliddwa nga lina balwadde 18 nga mu bataano depending on yesterday's results. Balwadde baba bangi nnyo okusinziira ku byafulumye. Naye what disappoints ekisinga okunyiiza n'okudisappointinga kye kino nti abantu ne bwe bandibadde baagala okukkiriza ebigenda mu maaso nti COVID waali, abantu ne bandikedde ne bagondera amateeka nti COVID waali, aba NRM bongera okukonfirminga nti COVID mutono oba COVID waakusaaga oba okitegeera, because ebintu ebibadde okunaku olwokutaano nga NRM eronda akalulu kaayo, ebintu bya SOPs, ebintu bya social distancing, ebintu by'okunaaba mu ngalo tebyabaddewo, ebintu bya masiki tebyalowoozeddwako kusaba y'okuwangula akalulu, kusaba y'okubbibwa, kusaba y'okukola emivuyo gy'akalulu. Bulijjo poliisi, magye n'ebisigadde bagobaganya bannaffe aba opposition mwe muli People Power n'abalala nga babalanga obutagoberera mateeka guidelines abyabulamu ku nsonga y'okwerinda ekirwadde kino kinnamutta. Naye munnange bo ekimu ku binneewuunyisa kirabika akakwa kano kali very immune ku bannaffe aba NRM oba okitegeera. Ekikolwa kye baalaze kibi, kye mwalaze kibi nnyo mwe aba NRM. Why? Because mwe muli mu buyinza, mwe mulina okulaga an example. Naye abantu be mwatugambye okukola social distancing tebabaddewo. Bwe batusobola okuyombera obululu mu holo nga bakubagana ebikonde tewali ayagala kumanya nti COVID gyali. Bwe batusobola okugenda mu layini okulwanira layini n'okuvuga okukola biki tewali akyolozezaako nti we need to have meters B okuva ku muntu omulala obedda buli muntu gyepakidde ku munne. Mbuliraamu engeri awo gy'otafuna COVID-19 oba COVID-19 bw'ataabune. So kino ekikolwa kibi nnyo era nga there's no way we mugenda akakasiza abantu nti you need to protect yourself from COVID-19 nga mwabali mu kintu wakati you can't stay owa kitegeera ne mulai kati live as an example. Ekyammazemu amaanyi tonaku lweggulo luli ku Friday baali bati nga balinga obuwundo. Naye onaku lweggulo abapapa abadde bava e Masaka okuziikirako Hilda Mantata we yabadde afudde omugenzi bazze babakuba tiyagaasi kuva Masaka ng'ekibakubya tiyagaasi nnoki mbu bali kumu oba kitegeera mbu beepakidde abantu abadde bagenze okuziika. Very few people. Tosobola kuba comparinga ku balonzi ba NRM abadde basooka 3 nationwide nga bagamba nti district beti be mu katundu be kati babaddewo 4 nga balunda oba kitegeera. So COVID netuba tutugamba we all believe COVID is available. Naye let's leave as an example tulwanyise COVID yono ebintu bisobola okubanga bitambula oba kitegeera. Abantu be tugezaako okusomesa ekyokukola basobola okubanga batukkiririzaamu, because we onogamba nti COVID is available nga mmwe abaduumira COVID temufaayo tujja kuba tukola tumalaga mu nsa oba tujja kuba bitukola tebiri mu makulu oba kitegeera. Nze wasu Emmanuel.